Nalongo Aisha Nangobi ngatembera mu jobu kulu asatu mwetano irango no mutuze webakuli wano kunjego yego z'ekibuga Kampala wakati mu maziga onatotola enaku jaita munaba nabe abatano okuva kitabwe ryafa amanya gange nalongo Aisha ngamviride webakuli okuja wano nafunamu obuzibo lwa batato abana bangu okuva ryafa Ewakata tulina mirembe balamu bange ne bangamba mbu yali yatunda ettaka. Aisha agamba nti nga yakafirwa tata w'abaana be muwalawe yafuna olubuto kyokka wakati mu kumulongosamu omwana ne bamwerabiramu empiso ekyamuviirako naye okulwala ne kibatwalako ensimbi nnyingi. Muwala wange first born nafuna olubuto mu COVID omuvubuka n'amubulako. Enakulu omusawo yamukolako namutunga weyamala okumukola operation namu yalabiramu empiso wagenda okukya ku matyanga omwana olubuto luzimbye omusawo nangamba sori nabadde neerabidde namuza mu nsi eta ono agamba nti oluvannyuma lw'okulwala kwa muwala we kyamuleetera okutunda ebimu ku by'omunju okusobola okutaasa obulamu kyokka nga wayita mbale naye n'alwala ebbeere eryayabika olw'ebyokukola n'ebirema Mwana yagenda otandika otereera nga sirina kapito. Naye sirina kapito ne ntunda ebintu by'omunju. Natunda sideboard ne nziramu wino ne ntandika okola. Wanatandika okola ne ndwala ebbeere. Ebbeere lye nasooka okunuma. Ebbeere we lyanuma ne lyabika lyanuma emyezi esatu ne lyabika. Ebbeere bwe lyayabika n'embeera awo nga ndwazebwa. Nangobi asinzidde wano n'atutegeeza ng'embeera bwe muyinze nga takyalina kyaliisa baana be nga ne we yali atetenkanyiza agamba abakesisi ebamugobaganya ne mmaali ye n'etwalibwa so nga ne wasula bamugobaganya lwa butasasula bisale. Naye kindeese wano embeera enzubuse kunsirina gye ndiza baana okufaanana n'uwala kati nakamala omwaka gumu n'emyezi esatu nga tasasula landiroodi. Landiroodi yangobye mu nyumba n'agamba yankooye kino kizibu kifaawo kino kijjawo ye tagenda kumusobola mpa mu nnumba ye kati muyangobye n'embeerawo nga sirinamu endaga kwe kujja wano kubanda bangako kugundi kudalutanga panyambako k'abantu. Kati ono asinzidde wano n'akubira oyo yenna asobola omulanga okulaba ng'ayambibwako wakati mu mbeera gy'alimu n'okuweerera abaana be. Maama nabanja amanya gange nze nalongo Aisha mbeera wa bakuli nzize wano kugundi kudaluta TV tukole nga nsaba kubuyambi maama nsaba munyambeko kubanjira okulabako nawe ng'oyambako k'abakyala nkomye kuba sirina we nsobola kusuza abaana sirina kyembaliisa abaana tebasoma. Nsaba buyambi na ka business nzireyo mu wino ngene ntandika okola kuba nsobola okola. Amafuina nawe nkusaba obuyambi bw'ojoli nsaba onziruukirire nsobola okulabirira abaana bange. Nkwegayiridde ni mu mbeera mbi sirina kye ndiisa abaana sirina wa kusula. Isima Kamusini ngo naweze jobukulu 13 ng'ebyokusoma yabikomya mu kyakubiri olw'ensimbi okubula nnyina naye atotodde engeri nnyabwe gy'abonabona nabo wakati mu bulwadde era nga naye asabye yenna asobola okubakwasizaako basobole nabo okwenyumiriza mu kusoma. Nibabagenze tunda masiki ewaayo wabona bamukwata bukwasa bakanso asaba abalabi ba Delta TV mwenna mwenna join muli. Mwena mwena ba muliwa ba muliwa. Zinjagala kakuna kukupela kunga bantu wabala. Nga nange nsumako. Naikati zunu ngeenda kula. Ngeta mbele nga nange sasoma. Kasimanyu kusoma. Nange simanyu kuandika. Nange besibi ya gala. Pana bagamba mpuno kumwana kwa susuma tusuma. Nenga zimbele mbuchupa. Mbele yu ni intambula ni intambula vina kulona. Yada uboko zenyu nofune kumi satu. Zite waka. Mama nagula kedagala. Na kumibili. Asigala wolo kuminutu kule bidala. Na muna wala iba Delta TV mtiambe. Mama fina. Mama banja. Kulina mkulembeze guangu. Tusababu yambi. Kwa nganda bantu tuwese kuchisengu. Lubega Sadati. Linda Nseya. Delta TV. Amasukulumu.